Embeera esibe ya misinde ku kyalo wa Kisoro ekisangibwa mu ggombolola y'e Namamu disitulikiti y'e Mukono, poliisi be baddeko baganda ba Kanyama. Ab'omugagga Sarah baagala aliwo Nanziri abadde abalemesa munnamateeka okuva mu maka ga bwapulezidenti okulinnya ku ttaka lino ng'agenze okutawuluza enkaayana wakati w'omugagga ne famire y'omugenzi Misera Kamya. Baganyama n'abakozi basoose kuggala geeti okulemesa ba famire n'abakulu bano okuba olukiiko ku ttaka lino ekijja batuze mu mbeera ne bamenya kufulu ne boolekera abadde balina okuba olukiiko. Baganyama bazzeemu okulumba abatuuze n'aba famire yagambibwa okubeera nannyini ttaka ne bakubaganawo okwakkana nga bamu batonnya musaayi. Poliisi ezzeemu neegobagana ne Bakanyama okukakkana ng'ekutte babiri ne bateeka bakabangali wakati mkulajana. Emmotoka egambibwa okujjira mu Bakanyama bano eri ku nnamba UBN noti 690 naye poliisi egikutte. Katani abaleeso ettaka liriko obuzibu ligambibwa okuba nti lirudde ku bunene bwa yiika 320 nga liri ku byalo bibiri okuli Wakiso ne Buwunga era nga kigambibwa nti lyali lya mugenzi Misera Kamya nga yafaaga bidde abayendirizi ya myaka 9 wabula kigambibwa nti lizi yali ekyabuzaako emyaka 3 okugwako abayendiri bali kuza omugagga Sarah baagala aliwo Nanziri atabadde mu lukiiko. Kino tekirobedde munnamateeka Lukolo Emmanuel okuva maka ga bwapulezidenti okutuuka ku ttaka wakati mbukuumi obw'amaanyi era nga bafamire bakulembeddwa mu adiminisitureeta w'ettaka lino okuli Aaron Namutebi ne Nakigudde Florence ssaako kkojja w'oluggya nga ye Swaibu Sebaleke banyonyodde engeri omugagga ono gyeyezaamu ettaka lyabwe. Ettaka lino lyaffe naye baagala aliwo yali aliwambye baagala aliwo ne mukazi we Sarah baagala aliwo Nanziri bali bali wambi nga baafuna batugamba baagula ku muyindi e Nairobi ate nga jjajjaffe Misera Kamya yafa 1943 kati ne bagamba nti omuyindi yabaguza nga ti yali abawaddiriisi banga twansooka ne tuyita ku mukyalo temujjukira mufaamutala nabeera ku State House gyetwava kati olwaliro kwe kusalawo nti tujje tulabire eddala tumulabiko ng'ali eno. Munnamateeka Lukolo asomedde abatuuze ne famire etteeka erikwatagana ku by'ettaka naddala ng'omuntu abadde yagaba liizi. Nti liizi bw'eba eweddeko obupangisa obwa liizi bwe buba buweddeko ng'ensonga ya mukulu Kamya. It reverts back to the estate of the landlord. Ettaka liddayo ku nannyini ttaka liizi bwegwako. That is what we call reversionary interest. Bwata aziza ba famire ku ttaka n'abalabula obutakola fujjo. Revert back to the administrators of the estate. Kati kiddayo mu mikono gy'abaamu birambigere. Tufunye obwerufu era tugenze okuva mu meeting ng'ettaka bamaze oddikutukwasa. Kaefubi wafu w'okwogerako n'omugagga ono agudde butaka n'amasimu nga gamanyiddwa tegabaddeeko. David Musika Lyankolo yakusakidde eggulu eno ku Rabukedde TV.